bw'abadde ayogerako eri abasiibi ku mukolo gw'okusiibulula abasiraamu ogutegekeddwa sipiika wa KCCA Zahara Lwirika, Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi akubirizza abakyala obuteemotyamotya wabula baveeyo beesimbewo mu bifo eby'enkizo era eby'obuvunaanyizibwa. Ebyobufuzi temutya biyingiramu ate buli mulembe gubeerako bannannyinigwo. Oba osobola okubeera mu guno n'obaako oweenyiga weenyigeewo, oba ogunajja guyinza obutakuleeta. Bino bulungi n'ekyo buli alina obusobozi LC1, LC2, L3, MP kwenyiga mu kifo kyonna essaawa 2:26 mubeerenga mwetala. Ogezeeko oba oli awo n'otuuka gy'okola ki gy'olaga. Ebigambo bya Supreme Mufti bitanudde Zahara Lwirika bw'atyo n'asituka n'alangirira ekirooto kye eky'okwesimba ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Makindye West. Kino nga bwe twogerera kituddemu omubaka Allan Ssewanyana. Era nga nsaba Supreme Mufti onsabireko ku dduwa gy'obagambye bw'ofuna ekirooto otuula n'oddamu n'okikola ki n'okyekennenya. Nafuna ekirooto nga njagala kubeera MP wa Makindye West addako. Wano waliwo bakansala abanninaanye baagala ekifo kyendimu kibadde kya kansala LC5. Ne mbagamba bakakkane tebafaayo bwe njogera ekigambo kyange kwe nnimirira, era njagala mukkiriza olwaleero nti nangiridde nti nsaba kubeera MP wa Makindye West. Ekifo ekyo kiba ky'abasajja. Naye Pulezidenti waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yatugambye jjo mugende bakazi ab'ensa mwesimbe ku basajja abato. Mugende bakazi ab'ensa mwesimbe mu bifo by'abasajja. Si ku bifo by'abasajja kwokka, wabula ebifo ebyesimbibwamu ki mubeere temutya nti muli bakazi mujja kusobola okuwangula, kubanga eggwanga lyetaaga omukyala ayimiridde asobola okukola ekyo ekitagenda kuswaza ggwanga lino. Wano Mufti amwebazizza olw'obumalirivu bw'ayolesezza ng'omukyala ssaako n'okulaga ekifaananyi ekirungi eri obusiraamu. Nebaza Zahara ano okubeera omukyala omumalirivu. Abantu bangi bayigirize, bayinza okuba basajja oba bakyala naye si bangi abavaayo. Tebya abakola ki? Naye twebaza Zahara okuvaayo n'olangirira ogenda kwesimbawo wa MP w'ekitundu kye. N'olwekyo mumuwagire mutambule naye olw'okubanga abalaze nti asobola. Tumwebazaamu ak'enjawulo okubeera nti bw'alabikira alabika busiraamu. Kubanga abantu abamu tebatuuka mu bifo ebivunaanyizibwa obusiraamu bwatandika okukola ki? Naye bw'omulabira wonna yeebikkiridde bulungi, ayambala bulungi, tukwebaza olw'ekyo. Ono asabye abasiraamu bonna ennaku zino 10 ezisembayo mu kisiibo okuzitwala nga za mugaso nnyo gye bali. Ramadan yeetambula era egenda, naye ebalibwa ku nkomerero yaayo. Tuli mu nnaku ezisembayo ennaku 10. Ennaku 10 ekinyusi ekirimu kyekiro ekya Laylatul Qadr. Kinaaba gy'oli okwegayalirira kifo ky'okusinza Katondawo n'odda mu kwebaka. N'ekyo zennaku okukendeeza ku tulo. Bw'ozuuka okulya ddaaku toddawo, beera nga otendeeza Katonda ng'omusaba osobola okufuna obulungi bw'ekiro ekyo ekya Laylatul Qadr. Wano wasinzidde n'asaba abasiraamu nti mu nnaku zino ezisigaddeyo buli alina obusobozi era alina ky'asobola afuneyo abasiraamu baasiibulula.
nakulisigadde buli asobola okusibula ku muntu osibululeko oba babiri oba basatu oyinza butasobola kya Sahara kino naye kyosobola kyonna beera nti okikola osobola okusibula ku muntu. Abasiraamu buli mwaka kimanyiddwa nti basiiba omwezi omutukuvu ogwa Ramadhaani era nga naguno gubulako ennaku mbale bubazi balabike ng'ekisiibo bakikuba oluku mu mutwe. Kavuma Ibrahim yakusakidde emboozi eno ku lwa BTM TV Community Report.